Zabbuli ey'omusanvu. Ayi Mukama, Katonda wange, neesiga ggwe. Ondokole eri abo bonna abangoba, omponye, aleme okutaagula emmeeme yange ng'empologoma, okugitaagulataagula nga tewali anamponya. Ayi Mukama, Katonda wange, obanga nakola bwe ntyo, obanga obutali butuukirivu buli mu mikono gyange, obanga namuwalana obubi eyalina emirembe gye ndi, nedda, naye nawonya eyali omulabe wange obwereere. Ankyawa ayigganye emmeeme yange agituukeko, anninnyirire obulamu bwange wansi mu ttaka, asse ekitiibwa kyange mu nfuufu. Golokoka, ayi Mukama, mu busungu bwo, weesimbe ku bukambwe obw'abalabe bange, era onzuukukire, walagire omusango. Era ekkuŋŋaaniro ery'amawanga likwetooloole, okomewo waggulu okubafuga. Mukama aweerezza omusango amawanga, osale omusango gwange, ayi Mukama, olw'obutuukirivu bwange n'amazima gange agali mu nze. Singa obubi obw'ababi buweddewo, naye abatuukirivu ggwe obanyweze. Kubanga Katonda ow'obutuukirivu ageza emitima n'emmeeme. Engabo yange eri ne Katonda, alokola abalina omutima ogw'amazima. Katonda ye musazi w'emisango omutuukirivu, era ye Katonda alina obusungu buli lunaku. Omuntu bw'atakyuka, aliwagala ekitala kye, aleeze omutego gwe, aguteeseteese. Era amuteekeddeteekedde ebintu ebitta, emisaale gye agiteekako omuliro. Laba, alina olubuto olw'obubi, weewaawo, eggwako lye ly'ettima, era azadde obulimba. Yakola obunnya, yabusima, era agudde mu lusalosalo lwe yakola. Ettima lye liriddira ku mutwe gwe ye, n'ekyejo kye kirituuka ku bwezinge bwe. Nneebazanga Mukama olw'obutuukirivu bwe, nnaayimbanga okutendereza erinnya lya Mukama Ali Waggulu Ennyo.